Esiga denna kwa bili mu mukaga okutuka ku Mbagga y'ebyewuunyo eya Kyabazinga wa Busoga William Mugabula na Diopo wokuna. Akachika kateka teke Mbagga eno kali Mukeetalo akokunonya sente okukola ku nteekateeka okulaba nga Mbagga eno y'ebyafaayo etuukana n'ekitiibwa kya Kyabazinga. Justin Lumumba Kasule omu ku batestesi agamba nti omuwendo gw'abantu basubira okubeera abangi kyasaliddwawo nti mu masaza gonna 11 mu Busoga wakubayo ziweema mutekebwemu entimbe abantu kuba n'agoberera binaaba bigenda mu maaso. Getuli kwogerera buti tumaze n'okwidentifyinga mu buli isaza erya Busoga nga agajja okuba omukolo abana ifa abana bati basobole kuida ku mukole ne bugembe gibana ati ama so bwaida kuba ogetna tuli kusaba mu kanisa bona baida kuba bali kusaba ogetna tuli kuli ekyo musana bona baida kuba bali kusaba kuli ekyo musana gena tuli sala keke bugembe bona baida kuba bali sala keke ona yogedde ne kubaluwa yafulumide ku mikutu gimukwanira wala nge wandikiddwa bana mateeka bo mukyalo omu akayanira Kyabazinga nga wane Lumumba asabye abasoga obuta wa muntu ono budde wabula batunulire ine bantu jovi ya mutese Kyabazinga gwe yalaga Obusoga wali ngira Kyabazinga bayifenga katonda bwe ya mutonda ya munda atyo nebula ya sonka akala era singe bayirezira sonka akala nandi bayine lalikira aye echo kiragabulage nti Busoga tusagambe kijavira mwirala na amani kubanga yetu jia emberi tubonayo. Kasweru Mumba ilagamba nti ngemu kongeri okunonya sente z'Mbagga bategese ekijjulo ekitumiddwa loyo dina ngina kuzomeza biri mu musanvu omwezi guno ku kisaawe Kololo. Abantu ab'enjawulo bongedde okweyiwa ku mbuga ya mwenumu ekisengese ekitaliibwa nsolo ng'abamu ku bano mulimu abakulu b'ebika mu Busoga abawadde ente 2,000 ng'akulira akakiiko akatesitesi nnyinia Patrick Batumbi abwannyonnyola. Nga buli kika tulina ebika ebigandiike nga n'ebidde n'ebigandiikibwa. Bine bika kumpi biku mibichi bibiri. Tawo tusubira ente biku mibiri. Twenda ino kweba za bebika. Abalala bawaddeyo ikampuni ensogozi y'omwenge eya Nairo Breweries nge waddeyo obukadde 45 bwabadde awaayo cheke ya sente zino eri katukirwa Busoga ku kitebe ky'obwa Kyabazinga ebugembe mu Jinja. Emmanuel Njuki okuva mu Nairo Breweries agamba nti ku sente zino bakongerako nga bakola ebintu ebirala ebinaafula Mbagga eno y'ebyafaayo. Kugenda kukozesa ebikukedde byonna byonna kibe nga kyogera kintu kimu Mbagga ya Mukeetalo. Katuukiro wa Busoga Dr. Joseph Muvawala Nsekere asinzidde wano n'ategeeza nga Kyabazinga bw'atandise okukolebwako emikolo gy'ebyobuwangwa nga yeetegekera Mbagga ye. Tugenda okukobera oba kakasa buli anegaita ku Kyabazinga adde atunda ino Busoga mu ekyo kyonki kakasa. Mama ine bantu Mutesi Jovia tuwesunze nga mama wali ndani Yesu nga umwana we wetuwesunze mama wefe. Ti mama alija kutuanga abuda tubeirenga nifo wano wakusibuwa wali kwao. Aye matunye mama alija kutuma kumama ulichimunga ifaba na abobu wala. Ona asimi abobu na abawadde ye liye nteka tekeno na asaba na abalala okuongiro kuwayo. Nkwendo kubebaza mwena mwena abasoga tuendo kubebaza mwena mwena. Aba tufulumia kumpewa, hiyo na yena tuli mwena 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 life. Then ito asababu, abali mbusiness. Nti mwide mwega itakulina liya Kyabazinga. Abantu abenja ule Busoga, abesu nge Mbagga eno. Era batubuli dobu kulubu ayo mu Busoga. Era, chala ganti, omusoga, omutufu. Omusado, omusoga, omutufu. Oina kuwe bisotia, kale ifenga Busoga. Atene ilala aba wala ba Busoga, mama tumusa mkire. Inu, inu. Era tumwesunze.